Kumanga ninjala yono kuma unoli waka. Kumanga ninjala yono kuma unoli no. Wow. Juliana, I was a backup singer. Ninga weso manga ali mwana muto kwaza na joining a band at 19. Hey. Yeah, we na major Essex. Omusuubuzi nawa muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, facer boards, hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa Kawala Katogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe. Okay, Church News TV Uganda tell the story tunyumize muli mutya mikwano gyaffe abatulaba wano ku butaka e Uganda namwe abatulabira ku mawanga mwebali mikwano gyaffe okubanga mukakalabya mwebali okubanga mugoberera olugero. I'm Paji given Brian Kagaati the gospel music apostle. I'm the one you are looking up. Hey, I'm the one the one you're watching by now, and this time atuli wano bitundu bye Makindye nga tuli n'omukyala. In fact, she's a woman of God, a great woman of God. Once she was a secular artist, by now she's a gospel artist. Ladies and gentlemen, kambasabe munzikirize mbagate ku this multi-talented lady. Yeah? She's multi. Yeah, she's a singer, songwriter, actress, byonna bikola. Kwegamba mu ati mukama yamukwatira byonna n'amuwa full package. Sibe guli basebe ne banyabo mumpo omwaganya guno mbagate ku Evelyn Lagu. Munsibyeko ekinnya bambi. Ekinnya tokyagala. The name is now Evelyn Love. Evelyn Love. Yes. Oh, basebe ne banyabo. Oli mulokole tolina kubeera na ndagano z'abantu. Mwami twayawukana, so I let go. Oli mutuufu. Evelyn bamuyita Evelyn Love. Nkutereezezaamu omulabi omulungi. Massively. Bambi bali kubeera happy. I try. Oli happy. Oli mu bulumi onyigirizibwa naye kati botezaamu maanyi tegabajaga kuzza. Wow. In fact abantu bajja okundabako nga bamanyi abandi awo ndidda teze embeerawo nembasesa busesa nga tembeera bubi like seriously siri bulungi kituufu bubi nnyo that bwenvira kukyuma bwenti nkutukirawo amazima naye munnaye neebaza Mukama kubanga akusibyemu shock absorber. Oba yamu yeteekwa kuba spiritual kuba nkulaba ngo at least kali nze amanyi kyoyitamu nze nyinza okugamba omulabi omulungi nti bannaye nga alumizibwa naye oli bwakulaba nga oyogerako naye abalowooza munaye ndi bulungi. In fact yabadde Carol Nantongo ye yantwala mu ddwaliro okusembya kati yali ayogera nange ku ssimu ngalowooza ndi mulamu nnyo tagenda okuntukako nga sobola nakusituka ngamba naye gwe kimanyi ojja kufiira mu nnyumba nga tulowooza oli fayiro nga mibe ne ku status nga ntaddeyo akafaananyi bakali ka Mukama bakali something nga yamanye ndi fayiro nagamba omutima gwe nga gumugamba alina okujja yatuuka sisobola ne bansitula ne banteeka mu motoka kulikayo mu ddwaliro Misiri. Navaayo nnyo nalwawo bambi webale kuliko olugendo teruba lwangu twebaza Katonda jamala nakwekisa ekituufu kyo kisa muganda wange. So Evelyn Love otandika ddi okuyimba? natandikira ddala way back from school nsomera mu kwaya nemala okusoma nga bali bampeera bali bafudde bazadde bange ne bagajja nzija mu Kampala wenajja etukere mu Mukalazi nga njagala okuyimba yalina band Mukalazi Moses nakuba omulaba wa Pastor Mjinga Mukalazi nampa omulimu mu band yali ayimba zinjiro naye nga tanalokuka kati naye yalokukateebaza Katonda so nampa omulimu olesooka nembeeramu mu band nga tetusasulwa like 2 years muyiga
ngenda kubayimbi nga mami mukala zekitundu kyeyalina ngaalinga tata ng'atuwa school fees abagala okuddayo okusoma so to be back to scientific solutions ensomako ku computer nebeera nga maze S6 nga naleka certificate akakompyuta waaw ekyo kyamaanyi nembeera naye lwagenda nentandika okubeera ku nenyimba nga twala yabayimbi kuka washayi bazze kuba nti nsekola nabo bakumanyira ebbanga ddene nalinga muyimbira backups bakolanga baali basita fe tuli babbaani tutambulira ku byuma ifa twatambulira ku byuma fe tufunayo omutwalo chameleon baragadi Juliana, I was a backup singer. Jinga wensoma ngali mwana muto kubaza na joining a band at 19. Hey. Yeah, when I made A6. Wali boje walai mwana muto but bainanga national tours. Nga omanyi style ko abane Sheikh Kampala, Nairobi, nagenda Masaka, Gulu, songa fe tambulira ko nteka mu amalobozi. Kubanga fe twali basta, twatambulanga ku motoka z'ekyuma. Okay. Tingamba minafuna mutwalo bamugenze kasese gwa mutwalo but bwezigana namuli ya kikomando kyamwe oba lumonde wa minotuzi bwebiti ngamweya so nembeera ne mukalazi for 8 full years. 8 full years? Yeah. Natandikira ddala okuyiga okuyimba nenjigga ddala netandika nefuna bandi endala nafuna bandi endala nga tukola mu hotels ezebbeeyi ezo zibrandi biki kati omunange omu naagenda e Sudan yagendayo nakola bandi iye Sudan bandi zawano zonna zaali sasula mutwalo obakola ku hotel obakola ku ki mutwalo olunaku so mukwano gwaffe Duncan we yagenda e Juba nakola bandi eyi ate waaliyo kasente ebiseera ebyo so nagamba mujje tukolere eno ngenda funanga etaano kati kapeni kabeera nga mukazi mukama ng'atwanuku kalinyidde ddala. So that's how I met Mr. Lagu. In fact, I'm meeting that second day I went to Juba. Okay. Tukaba mkwano netubera bwana nemala na 10 years. Mukubera yo mwami nangamba toyimba nyimba z'abazungu. Naye zimba bulungi nnyo abantu bamanyi. Nayimbanga nnyo oluzungu. Ngoyimba z'abazungu. Oli mukyala wa Kingereza. Ati mwami nangamba nedda. Daye Kampala oyimba ennyimba ezizo. Nampa ku support. Nefulumya limba lwogumanga itayagala nkole naye nalabanga ntudde nnyo ewaka ate nze samanyira byakutuula nenkula essimu ewa Zubairi nebagamba abaneemu mpa omulimu nga manyi tebigenda kugegoinga viral bebaliko essaawa eyo nga bakutta akati nebampa omulimu ate era balina kubuuza ojoininga otya Zubairi ate nenkwata akati nembeera nga mukyala Zubairi otyo nga sinafulumya luyimba naye nga nkomyewo Uganda naye nga wali okyayimba ziri ez'abazungu naye nga ntudde waka otyo kati bampa paati nekwatayo bwe yakwatayo neŋŋamba wano nyina okufulumiza oluyimba omuyimbi omuwandiisi yaliko yali Miss Henry nemukubira essimu ng'oluyimba ebiseera byalitunda $3,000,000 oluyimba nga luwandikira $3,000,000 kati aluwandikira 6 kati awandikira $6,000,000 oluyimba kitegeeza ffe abantu tuzanyisa abazanyisa eyo so Miss Henry nakolaki nankolera oluyimba olwandeeta isiina abantu ne bantegeera ne bamumanya nga maze okubeera mukyala Zubairi mu muzannyo naye nga muyaddala oli mukyala Lagu ebiseera ebyo etwali awo nga tukyadeetinga sinafuuka nnyo kati ani afandinga ebintu ebyo kuba ndaba byali bitwala ssente ebya drama no music oluyimba oluguze $3,000,000 ani era omanyi omukazi bw'osobola okufuna engeri gy'okwata omwami n'omugyamu ky'omugyamu n'okola by'oyagala okukola kuba yayita by'oyagala byo in fact yangamba nkomewo nkole music naye ngera tayagala nnyimba ayagala just mbeera awo ayagala mbeere housewife ate nga nze si byenjagala nga yali akubikkako nnyo nti omwami oyo yali munnamateeka kati tebikwatagana era that's why twakireka kuba nze ndi mudongo oluusi okomawo saa 9 ogw'ekiro ntandika okubeera nga temukyali bamukwano because he thinks otherwise and you also think otherwise kati ate omanyi relationship emba nga temuli ba friends kigaana kituuka time nekigaana yinza okuba nali mwavu nnyo nga kyenali nnoonya nange support ate yalina ku ssente nanyambako kati nga bwomanyi era ebintu byensi eno kati ndaba nga ate nze kati ebyange nabyo bitandisa okukola neŋŋambayo kati lwaki mwesibako kitegeera nga tewali nsonga amazima wali olowooza ndongo nga ye alowooza mateeka
kati nga gwe ebintu bya serious ebyendongo yalabanga ebyokuzanyazanya njagala okwambala jeans ayagala nyambale gomesi njagala okwambala ositegeera ayagala nyambale suit so nga tebikwatagana awo bwekiti ekyo nekikoma awo ate tubeera nga tubeera mu kuyomba bisaawo eriba tekyali relationship kiraba eba efuuse komera war zone nekyo kita awo tugenze mu Zubairi family Zubairi family maze nayo kikutteyo nenfulumya oluyimba abantu nebalwaniriza nebalwagala bakyalwagala by the way oluyimba oluyimba lumaze ebbanga ddene naye abantu still baluyita batya bakyayagala baluyita ogumanga tuwemu akapera tekiri mu sitaani ogumanga n'enjala yo nokomawo n'oli ewaka ogumanga n'enjala yo nokomawo n'oli eno wow eddoboozi lyo terirwalangako Evelyn Lagu ye yalwala yekka eddoboozi liri katebule mpozi tukwebaza mukwano gwaffe agoberera olugero luno weebale nnyo kubanga kwoli ku KTV nammwe abatulabira ku YouTube channel ya Church News TV Uganda okolya ddala kyamaanyi omukyalo ono kyemusanyukirako kimu bambi alumizibwa embeera gy'alimu si yesanyusa ne bwoba omutuuseko bambi olabanga weewaawo si oli owaddala gw'omanyi naye y'okusaagasaaga kwe n'okubeera omusanyufu tekimuvangako kyo kyamusigalako awebala okubanga ogoberera mpozi twebazaako bannaffe abadda God's Love Junior School abasangibwa e Masajja Kibira mwebale nnyo okubanga mutupawaringa mukola kyamaanyi gwe omuzadde lowooza ku bantu abo eyitaye Masajja ku the God's Love God's Grace Junior School Masajja Kibiri. Okay, Evelyn, olwo otandise omuziki gwo otandise okuyimba bambi osindise yako in fact kakuba buli omu gye yali kyemmanyi yakawulira nange nakawulirako naye saasooka kumanya nti obakako kakolera nnyo abakyala akayimba kansinga amaanyi okusooka otyo naye Zubairi nayongera nnyo Katonda we nakola vidiyo nga tebalaba gwenzanya naye neri mu film ate ne mu luyimba yalimu in fact nebamusalako n'ebigambo mbwankwanye ate bambi mu group yaffe tekikirizibwa temukkirizibwa kudatinga in the same company kwegamba bakifuna bwe batyo nti bwe kyali tuzanya nnyo film nga tuli mwami na mukyala so abasinga ne bakitwala but he's like a brother to me omulaba buli kimu ekyange abeerawo ne lwajja okutukyalirako wali era namulaba nakati ajja bambi buli wembeera abeera nange olaba mbadde mulwadde wali mu ddwaliro olusinga bamugobamu bugobi mu ddwaliro bamugamba genda nga gamba nedda kali bulungi ero sivaawo mukulu Zubairi tukwebaza omutima ogwa zaabu webale kubana mutima gwa zaabu ndimuleko kuba taata wange kati yava nembya brother kuba nti emyaka gye mito but responsibility gy'alina eringa yataata wange alinga taata wange Katonda gwe yampa bambi Evelyn kati olwozaalibwawa nzaalibwa Kalungu mu town obutobo bwonna wabumala eyo nasikulira mityana nebazanya b'emityana obutandya amanyi abantu abamu babeera basezi emityana batannumako liiso lyange kuba jimu mu byonna osinga kwenyumirizaamu liiso lyo liiso jimu naye bala tebaliwuutamu bambi ab'emityana mwe balinnya okunkuza kama bawenye omukisa amiina weewaawo abazadde ogambye tebakyaliyo bazadde bo bafa dda mama yafa nga ndi ku myaka 10 neyankuza nafa nga ndi mu S6 omukyala yasifawe n'omwami we nafa nga ndi mu S5 taata wange simumanyi kujjako mulaba mu kifaananyi yafa ndi muto nnyo oli muto nnyo mawulire ago bwega tukale bulira okay Evelyn emabegakaawo ebintu akatambi kalina bwe kakyuka Evelyn Lagu from secular music to gospel ani yakusindiikiriza okukyusa ekintu ekyo munange omanyi ekyandokola mukwano gwange abasinga obungi balowooza sister wange bamuyita Angel yagenda n'afuna ssente nga nyingi zaali biliyoni Angel n'agula ennyumba mu Akrite nagenda okulokoka nga nkimyeyo ssente kuba yaŋŋamba nina gye nsabira eyo naye birungi Katonda akola so nemugamba ntwala nantwala
ate nentuukayo nenfuna okukkiriza kungi nnyo ne ssente nga ndaba tezirina makulu ezaali zintutte in the first place nentegera Katonda ng'omuntu nenfula mukwano gwange era gwe nsinga okugamba buli kyange. Kati oli mwana wa Katonda wakkiriza Kristo Yesu mu ggwe kyobulaba ambeereddewo naye amazima ddala. Ni mwana we sibba kimu kya 10 byonna ebyetaagisa mbikola amazima ddala. Ensigo nzisiga nsaba nyina ebintu byenkola bingi okwennaku ezo yantabukiramu but nja bitereeza amazima. Olwo osabira wa Evelyn? Ekituufu kiri nti mbadde nga sinnafuna church ntuufu kuba nalokoka namala like a whole year nga nsabira ku kyoto kya mukyala Doreen naye nga tugamba munoonye church ennungi kati mbadde njagala Mukama ntige church ennungi kubanga mbadde nga sirina church ntuufu ndaba TV zonna ez'abalokole ndaba KTV ndaba Live TV ndaba Star TV ndaba Salt zonna nziraba naye nga njagala Mukama ndage awatuufu embasabira mbadde sina watuufu nga wensanga wengenda nenkolaki ensabira naye kati alabika yandaze amazima. Kale katukkirize Mukama abeere tukkirize Mukama okuba nti yakulaze wali ekigambo kye weewaawo. Kati olwo Evelyn Lagu essaawa eno njogera ne gospel artist Evelyn Lagu basebo ne banyaba abali side eyo. Evelyn Love the gospel artist amazima. Kati kokirambuludde mu bulambulukufu bwakyo nti eryo yaliba endagaano nange nkimenya mu linnya erya Yesu ne bamuyita Evelyn Love akitidde ne fire kala bakyala bannange nogira erinnya lya muno fire ate kale sorry kakati otandise okuyimba gospel music. Otandika na luyimba ki? Gospel nga wayise omwaka gumu nalwala naye nga sinalwala nali nkoze oluyimba olwo nga ndukoledde Mukama oluyimba baluyita sikyatya oluyimba baluyita sikyatya lwenasookerako nalukola sinalwala naye nga ne vidiyo nali ngimaze so nali sinalufulumya we nalwalira sikyatya olwefulumye vibe etambudde bwe nalwala nga ndi wansi nga ndaba nduddewo ngamba nooba wanfa nfe naye nga oluyimba dduka ndufulumika ntuteeke ku mpewo oluyimba nenduta nga ndi kundiri awo kuba nali nalukola audio ne video lwakisiruta nkugambye abantu abajjanga okundabako ne mbagamba mbane oluyimba lwange luteeke mu nsi sikyatya nemba ngenze nemba sigenze dde olubeerewo olukole Kama waliwo enafuniramuko ku bulamu nenkola oluyimba lwa living testimony kuba nali mpulira nga obulamu bukomyekomyewo nenkuŋŋaanya bakwano bange be nalina mu industry abasobola kuba bonna tebaggwayo kituufu abasobola ne tukola oluyimba lwa living testimony era nga nkyali mulwadde kubeera I was still visiting the hospital. Living testimony nalabye mu characters epitirivu gayuliwa mulimu 18 artists ani nomina gospel eyenkana bwetyo obunene sijirabangako ngeriko nga it's a collaboration of 18 artists katize nasoso gikola ekyo kitibwa kya Mukama amazima ddala kitibwa kya Mukama olina okufubanga okulaba nga olina kyotandika nga gwe omuntu sinoze nakitandika wamenye record kyatandikidde ku nze otyo kebere kawashe yange yasinze obeera successful yasosobera very successful kwegamba gospel music gwe owo wamutandise na mukisa wamutandise na Katonda Katonda nembagamba ne batagaana abantu bonna babalabye abali mu luyimba bonna banene nabalabye bwe nakubiranga essimu ng'agamba Evelyn kanzije naye mulimu be nalabye nga sibategeera bulungi nga si bakatonda nedda bonna baba bakatonda Katonda yatonda I have reasons lwaki takozesa gospel kubona gye bali bakwano bange ne Dixon juzi bamulabye nga azokundabako juzi banabye gundi yeyandese ne ku church yamu Joseph Ngoma yes but nabano mbabeeramu kubanze mmanyi bye tubadde nga tuyitamu omusuubuzi nawe muzimbise kinoomu toddamu kubuna kibuga ng'onoonya ebikozesebwa mu kusiba amazzi nga Sheng Victor Plumbing Enterprise weetuli. Sheng Victor Plumbing Enterprises tulina water gutters, fesaboards,
hose ne PVC pipes wamu ne fitting waabyo mu bungi bwonna bwe weetaaga. Tusangibwa e Kawaala Katogo Zone ne ku Hardware Plaza mu maaso g'omuzikiti gw'Abayindi. Essimu noti 787 42 75 63 ne noti 756 7 noti M55. Sheng Victor Plumbing Enterprise bwe tukuweereza n'osiima y'essanyu lyaffe. Bakyuke. Era tebajja kukyuka nga tobavuddemu. Bajja kukyusa. Kubanga they've been seeing me grow up. Kituufu. Bandabye nga nkula. Bandabye embeera ze mbadde mutamiivu nnyo. Nga bwe sinywa crate ya beer. Nga simanya nti nonywedde. Ate omwenge tegubula oba ng'oli mutamiivu. Kituufu ekyo. Kati Evelyn, oluyimba olwo Living Testimony lulimu abayimbi ogambye 18. Ani? Bonna tubamenye kati. Bamenye. N'abajjukira. Toli mutawaana. Mulimu Sophie Gombia, Henry Mwanje, Sami Sasemakula, Maureen Kabasita, Maureen Nantume, mulimu Leida Kayondo, mulimu Javan Nuzinda, mulimu Aida Muggo, mulimu Sasha Brighton, mulimu banji. Bane waradde mulimu Joe Stede, mulimu Honorable Katelu Bwama. Mulimu abantu 18. They can look for the song. It's on my YouTube channel at Evelyn Love. Genda ku YouTube channel ya Evelyn Love. Olaba oluyimba lwetwogerako Living Testimony. Oluyimba kweruli naye nga kiba kino nnyo omuntu nagenda ku YouTube na subscribing nga wabeera ali mu kumpagira. Okay. Kale yitawe ku channel ye eya Evelyn Love. Obitegedde? Abitegedde. Kaakati olwo Living Testimony ozaako luluwa? Lulimba n'ennyimba oluyimba olulala bwe nakola Living Testimony bwe nagenda mu studio producer George producinga ngamba nyina luno lwenjagala okuwa baluyita nkusaba kuba nange nimuga akamplitizeeko nawulizaako oluyimba nga lunkwatirako ddala so neluntakinga era nendiwa the best of me nalimba n'omuwala tali wanabeera Taki omitaro wanakke tuyimba oluyimba olwo lukyalimu audio kubanga lubadde lwakafuluma. Oluyimba olwo naluwuliddemu lwannyumidde. Lwensinga okwagala. Lwosinga okwagala. Ate bw'aŋŋamba nti lwosinga okwagala nange ndaba ennyimba zo nga zonna nnungi. Ne nange nendufuula nti lwe lusinza okunnyumira. Era oluyimba olwo naggambye ngenda dukola lyrics video. Olaba kuba neyanzanyise. Tugite wiiki ejja. Olaba kuva kwogumanga. Situlangako awo. Nempuliriza oluyimba lwange lwenyimbye. Okumala emirundi 2 in a day. But I listen to that song like 20 times a day. Tekibanga oba era ekizibu nnyo okusanga artist awuliza music we gwayimba. Awuliza wabalala afune ideas empya. So n'ennyimba zange ndala siziwuliriza. Naye nkusaba kuba nange. Olufiirako. Lwagala nnyo. Bane tugenda dukola lyrics video. Ajja dusanga ku YouTube channel ye ne ku YouTube channel ya Church News TV Uganda. Jebujja bw'anaaba amaze okusuuka ng'ali mu mbeera entuufu ennungi era ajja n'addukola video si kyo? N'omuwala ajja kubazze nga tukola. Wow, massive. Kaakati mukyala Evelyn Lagu, olwo ova ku kyo okuyimba Living Testimony? Because Mukama yali anzizza engulu ya bintu bingi bye nayitamu nze njagala kuwa testimony. In my life nfunye operations 11 ku bulamu bwange. And I'm still here. Kinene nnyo kuba omuntu omba mugamba ogenda kulongoosebwa n'afa bufi ng'atidde omu ne bamutuusa ku theatre n'afa naye Mukama yampa obuvumu obwo yali Mukama tewali kirala ate era n'abasawo n'abakozesa ne bankolako bulungi n'ebitamu ebyo byonna era n'omusayi nga bampa mulala era simanyi nti ndi ku gwange. That's why nze nga Evelyn I respect everyone kubanga simanyi ani yannyambawa amazima ddala. Omusaayi ogwo batubagwa bwere ne mu ddwaliro tebakutunda but Kyakatonda yatugabira omusaayi n'ekirala tomanyi ani akuwadde musaayi avuddewa. Kubanga ti omusaayi oguli munze guyinza okuba gw'eggulu guyinza okuba gw'e Masaka guyinza okuba gw'erira. That's why we all need to respect each other. Amazima ddala. Webale nnyo ebigambo ebirungi ebyo. Mpozi muganda waffe gwe atulaba ku Church News TV Uganda. Webale nnyo webale ddala okola kyamaanyi. Tulina omukyala she's a celebrated actress. Ate nga wenjogera bino muyimbi wa gospel. So far yakadropinga vibes ziri 3 ate nga zonna maanyi ntegeeza nga nnungi ddala. Gezaako okuzinoonyako ku YouTube channel ye wandikamu Evelyn Lagu, Evelyn Love. Evelyn Lagu. Amina. Ayitayo ku channel ye o likinge o commentinge
osharinge ate subscribinge mukama ajja kukuwa omukisa yenze Brian Kagaati webale kubanga okyagoberera olugero kakati mukyala Evelyn Lagu Evelyn Love rather Evelyn Love essaawa eno owulira otya? Essaawa eno siwulira bulungi. Towulira bulungi? I'm not fine. Kimanyi nkitegeera. Kubanze Evelyn ndi so strong. Nkitegeera. Ate era nga nina okuguma kuba nzikiriza Katonda. Okay. Kyekisooka. Ate nekirala sirina kweraliikiriza mu abaninaanyi. Kati obulwadde buno omwana atunulidde nze buli kintu. Nkitegeera. To keep strong. Olinayo omwana? Omwana mukulu akuze. Yenkana ati? Ali 17. Wow. Kama nga yakuwa omukisa nga bukyali. Kama yakuwa omukisa nga obudde bukyali. 17 ali omu? Ja. Ali omu naye nga nyina abalala benyambako. Bayamba. Leera kubuuza ki naye ekyo kankireke. Kiriwa. Ndikikubuuza nga omaze otereera obulungi. Fumbirwa ddi. Omuzzaako ddi. Naafuna omwami Katonda gw'anaabaleese nga wange. Sina mwami sinamufuna. In fact kati sibye ndowoozaako ebyo. Sawa zino tulowooza ku bulamu bwe naatereera. Ekyo. Mukama ajja kuleeta omwami. Amiina. Kakati Evelyn Love ensi yonna ekimanyi olumizibwa. Bakimanyi kyoyitamu. Era abamu ku ffe tusituka ne tujjako gy'oli n'obuyambi obwo butonotono bwe tusobola bwe tuba tusobodde. Kakati embeera eno gy'olimu yatandika ddyo ddi? Embeera eno natandika okulwala mu September 2019. Ntandika okulwala empitamu bingi byenzize empitamu. Nkozesa sente nyingi nezennazisevize neziggwayo nentunda ne ku bintu nga ndowooza nja kuba bulungi nzizeeyo but kirabika nekigaana. Manyi buli muntu alina Katonda byamutegekera okuyitamu and I'm not regretting but mwebaza nti nkyaliwo ate nkyasobola okufuna abanyamba kuba si byangu si buli muntu tino bamuyambako omunange abantu bakuba emiranga bulijjo n'obalaba kituufu batabayambako kyonna kiba kisa. Alina ensonga ze maybe kuba sirina kibi kye nakola muntu. Maybe he wants me to be a testimony somehow somewhere. Maybe he wants some people he wants me to be an example to people around me. Era abantu banjigiddeko ebintu bingi bembeera nabo basanze bano boogera. Kuba nze nafunako ku ssente ate nabeerako omwavu ennyo. So abantu embeera nabo kye banjigiddeko nti ne bwe nafuna ssente ne bwe nali omwavu saakyuka embeera zange zeezo. Mba njagala kufuna mukene era ngenda nengula mukene. Mba njagala kulya Rolex. I go to the store nenfuna Rolex kyange. Mba njagala genda mu sefuula uptown say I'm just me. Wetuukira. Olina kunjagala nga bwendi. Nkiraba. Yeah. Evelyn Love oli celebrated actress, singer n'ebirala byokola mu art. Uganda ekucelebratinga. Ne bannayuganda n'abatali abali yonna gye bali bakucelebratinga. Gavumenti yawana erina bwekuyambyeko? Mama naleesa abadde anyamba nakati akyanyamba kuba ne bills zange zenakasalira akyazisasula and they're also very expensive. Kubanga ngenda mu ddwaliro emirundi ebiri buli wiiki. Ngenda ku kyuma ekyo kyenkugamba ekya dialysis ekiyambako ku nsigo eno yalwala. Akyandiko eddagala lyonna lyonna nakyalingulira. Amiina. Naye biiro eno yazenga nene nnyo eya kidney transplant n'agamba maaso bafuna banyambako banyambeko naye ajja kulaba wakolaki wayingiriramu. Amiina. Kakati awo era nga nkyali ku nsonga y'emu oli muyimbi kitegeerekeka. Waliwo omwami gwe bayita the ghetto president, Mr. Kyagulanyi, Bobby Wine aka Mr. Kyagulanyi Robert. Omwami oyo ayina bwakuyambyeko kuba mwenna mukola omulimu gwe gumu, musomesa ggwanga ate nga era musanyusa abantu. Kati ye nga president Kyagulanyi oyo ayina kye yalazeewo. The good thing to fundraise kyagenda mu maaso. Simanyi kya planninga. Nekirala olunaku lwe nakola kawash. Abantu abamu bali bagenze kukola, abamu baweereza ssente, abamu bali bweru nabo bampeereza abayimbi abali mu diaspora, aba artists, bannakatemba mu nsi ez'enjawulo. Nekirala ekyokunyambako si katala nti no
kyampaka like ekyokuyamba omuntu gwokyesalirawo omutima gwo tewali abeera agamba nti akukaka so siyinza kumwogerera ge mazima kujjako nga yegoobuuzizza oli mukyala mugezigezi mu kwanukula ebibuuzo byo kakati ng'oggyeko sayidi awo nze mukolerako buli show nga wakola show nemuyimbirako nga era n'abalala mba njaga kukusongerayo kuba walabiwako era ng'obabaakingako abakulu abo nabayimbirangako ne show zaabwe mbadde nga mbayimbirako manye ebyaffe bya art ebiseera ebisinga totunulira nnyo ssente mmeka z'ogenda okufuna naye gwe weetunza otya ng'omuntu naye oba wemaketinga oba oyimba ku show ya Bobi Wine ebusaabala naye wenyini kina kyekikwongerako wemaketinga naye oba takuwadde ssente baba akuwadde ssente nga beta kiba kirungi nti oba oyongedeko naye kikozesa nnyo passion ogamba muganda wange ngende mubeererewo kuba tufuuka baluganda nga tuze no industry abeewaka batuvaako badde okimanyi batuvaako era babeera bagamba ahamba n'abeera ne bannaabwe so that's it amina naffe katwebaze buli kisa avuddeyo munnange okuwulira omulanga guno okuwulira omulanga guno gw'okudduukirya muganda waffe Evelyn Love mwebale nnyo munnange bwenna mu busobozi bwo bwonna gwe abosobodde okuba ng'ovaayo munnange okuvaayo n'obaako nekyokolawo weebale nnyo weebali ddala naawe tukusabira nti Mukama akujjukirenga mu kaseera akazibu naye Mukama ogambye otya amuddizeeyo emirundi 7 ogiwulidde akikukolere ampadde akakadde amwongere obukadde 7 amiina liba abantu bambi nga sibalabangako naye nga banjagalira eyo gye bali omukyala babiri nakato nanyuma Parkview nabadde ndi wano jo nampeereza emiliyoni ya ssente enkadde oba enkadde simanyi but yampeereza akakadde ka ssente nenewuunya nnyo I've never talked to this lady but yawulidde mulanga bantu bangi wali abali ebweru bampeereza bambi ssente bampeereza bagamba Evelyn waakiri osigalewo kubanga obadde okola bulungi oddewo ng'ototukolere so byebyo wali abasiima tosobola kusanyusa nsi yonna but era mu nsi eno olina kitegeera wabeera do your best others may like it atakyagadde nabeera osigala obasabira Katonda amazima naye abakkiriza okwagala kuba yensi mwe tuli amazima ddala kuba ne sitandi mwali yadde Katonda waali ekituufu ku kya kidney transplant mpozi ogenda mu ggwanga ki mutwe gunnuma koye ngenda mu waliwo e Nairobi bakola kidney transplant kitegeera tukolewo just tumumale ogenda obumulemu e Nairobi bakola kidney transplant ne India bakola kidney transplant n'ensi ez'enjawulo ez'amaanyi Turkey Germany naye ng'ezo zezisobokasoboka transport fares so kati njagala kusooka kuweza ssente ndyoke nsalewo wa watuufu wenkolaki wendaga naye nga deciding on India ne Kenya njagala nnyo kubanga eri wano mu East Africa kumpi newaka ate India wala naye lwakuba nti abakugwa ennyo bali India kakinasiza ku nsawo yaffe bwene beyimiridde weewaawo akakati waliwo ate nno surgery nga surgery yandibadde ya bbeeyi nnyo naye eddagala lyolina okusooka okumira omwaka ogwo ogusooka ne libakuba wali nga bamaze okukolako lyesinga obeera very expensive kati munnaye waliwo olifaaniwo ali sayidi eyo anyumirwa byokola naye yali tamanyi byokola naye ng'akutegedde okuyita mu mulanga guno gwe tukuba Katonda ono wabeeredde omuzibu ambadde akalango nga ndi mulwadde naye mbadde nsaba annamuse like abantu bategeere nti no nasanyuka amazima ddala kubanga ate antunze nnyo lwakuba nti no kibadde kyabubi naye bya Katonda era tomanya kye kyabala tetulina kyetumanyi amazima ddala akikolere ddala kakati mukwano gwo oli omuwagizi wo nayo ge twogeddeko akuyize mu muyaga guno ng'awulidde enduulu nti bannange manyi muganda waffe kiriwe bati yeetaaga obuyambi bannange ng'akulaba sayidi eyo ku TV nga yali etaaze okudduukirira oyinza okumuyamba n'omu enamba kale tugeze ne beba ya mobile money okusookera ddala oba bank account njagala kwebaza nsaba kunoonyezako bank account omo eriko mapeera okusookera ddala njagala kubeebaza bonna bambeereddewo okuba linatandika okulwala it's been a long journey. It's coming to 2 years. Bantu bambereddewo okuva mu nsi yonna
sigenda kwawula muntu nono naye mbadde bangi ntaddemu ssente zammwe ne munneesiga nti no mbeere omuntu omulungi era nja kubeera omuntu mulungi naye ssente muzisonze naye zikyali ntono tizinaba kuwera ate nga obulamu bwo bugenda kuba operation eriko deadline so kyensaba asobola okunyambako yenna oba 5 oba 1,000 oba 1,000 oba 2 oba kakadde oyinza n'okugamba ze bbiri nkisobola yonna abantu gye baali balina ssente zaabwe enamba yange eri 0776424237 erimanya gange Evelyn Nakabira ate ya Airtel eri 0753424237 erimanya Ashana Matovu then bank account yange eri 3201825597 gituliremu bank account 32025255 eri mu Centenary Bank erimanya gange Evelyn Nakabira. Yes, sir. Okay, kale bannange baganda bange abali side eyo bambi mwebale nnyo okubanga mutambudde awamu naffe okuviira ddala eri gye twatandikidde paka eno gye tugguse. Mwanyi muganda waffe mumulabye ekituufu kiri nti nze ndi naye wano ye ku ky'obuyambi bwetaagibwa nnyo nnyini ddala n'okusinga bw'oyinza okulowooza kati gwe munnanga abadde alowooza nti oba oli awo tulina we twatuuse weewaawo tulinako we tuli naye ate n'ekibulayo ndaba kikyali kinene nnyo n'okusinga kye twakafuna kubanga kawash twafunamu $6,000,000 mwemu tolaba kati bwe tutuukidde olwaleero tuwezezza $7,000,000 olugendo lukyali ddala lukyali ate kati nze ngaye mundaba sikyalina kyenina kiri awo kubanga obulwadde bwatwala almost everything but basaba munyambeko basobola okunyambako manyi I'm strong so I can make it okudda nenkola nja kukola tujja kuddawo amina kale tubebaza mwena abadde ku omulimu gukoze gw'amaanyi ababadde bagoberera olugero luno naye muganda wange topowa tozikiza sigala nga obaako nekyogatta ku mbeera eno muganda wange kubanga ffenna kitukwatako osobola okudduukirira n'ettofaali oba n'obusobozi obw'ekigera kyonna gwosobola okugamba nti nze nina 2,000 nina nusu 1,000 nina 5 nina 1,000 nina 5 nina 10 nina 2 nina akakadde oba 5 gwe zonna z'olina ne bwe kibeera ng'osobola okusasula biru yonna bannange tukwaniriza so mwenna mu mbeera efaanaganako bwetyo tubeebaza bannaye mwebale nnyo enamba muzifunye katusuubire nti agenda kudduukirirwa muganda wange so mwebale nnyo mwebale ddala yenze mpaji given Brian Kagaati the gospel music apostle temu abali ku Church News TV Uganda mukoledde ddala nammwe kyamaanyi mwebale okugoberera olugero ajjukira nti tuteekebwamu akasente bannaffe aba the God is Grace Junior School essomero erisangibwa Masajja Kibiri yayitayo olabe director ne head teacher bakukwasaganye embeera etambule bulungi abaana basome so mwebale nnyo mwebale ddala sejja kusukawo wano